Kadama TV. Wasisoota basebo, wasisoota nasebo, emirimu agitambuza otya balikuweereza, balikunya abaana we balikuwa okutuusaako buli waka. Nsinzidde Habhab e Saudi Arabia. Ngisaawa eno wendi era nga mpitibwa Amina. Munnange nina emboozi yange nkunoonyereza namba y'omwezi gugamba nga sikulaba era mukwano gwange yagimpadde. Nga simanyi nange buli kino ekintuukako nga mpulira nandaddeyo kuno bulamu at least okukyalingeko n'abalala nti era kyandibakunze nola kiyinza okuba ku ggwe obeerangamuko n'amagezi amazaali g'okozesangako nga nze trying okukozesebwangako. Siri wano kinoonya buyambi nno wabula njagala awuliriza anaakawuliriza Kristo angambeko ogambe nti kulika oba naye yeerwanangako osanga nange bwe kyandiko nti olujja nawe kirituuka ewuwo nogezangako. Kati since the Habhab najja wano najjira mu korona bambi kubanga asooka oyo era naatera okumalako contract yange. Munnaye ekindeese nti bwe najja wano nasanga omukyala ali lubuto n'alufuna n'aluzaala. Mu kuluzaala ndowooza alufuna mu myezi nga 8 kubanga mbali ebbanga mwe yazaalira nazaala amazeewo omwaka gumu n'emyezi 5 ku 6 awo ndowooza ya omukyala n'azaala. Mu kuzaala omwana n'aweza emyezi 2 ku nsi. Omukyala yali takola kona yali kaawo nga takola kati kubanga okwagala okuddamu okukola n'awaka naaba nga azitowa nnyo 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 ng'olubuto lukuze n'atagira ku mulimu. Kati bwe yazadde omwana myezi 2 n'ayagala okuddamu otandika okukola ate bwe yazaala yagenda ewaabwe n'amalayo omwezi mulamba. Omwezi omulamba gwe yamala ewaabwe n'adda. Kati bwe yakabadde amazeewo omwezi gy'emyezi 2 omwana gy'aba amaze ku nsi. Munnaye n'aŋŋamba Mina ampita Mina Amina tasobola ampita Mina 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 ngenda kuddamu okukola naye njagala osigale nga n'ono omwana. Aŋŋamba abusaayo nga wiiki okutandika okukola. Ne mugamba maama aa oyo omwana muto nze muteere ku kamera awo. As in like oba naliko Katonda I don't know. Mugule kamera mundeke wano n'omwana mu kamera watali kamera saagala mwana wallahi nagaana. Munnange omukyala akigamba bba ekiro nga maliza mbaga ngenda kwebaka omwami ambuuza omukyala angambye okusigala n'omwana weetaaga kamera. Kwanza ye ko ye lwaki oleeta kamera mu nju nga tetwagala kamera? Ne mugamba nze awatali kamera sisigala na mwana. Enkeera ekiro ekyo kyennyini ndowooza yakolerawo na order kubanga nzuukuka ku makya nga bandaga kamera bamaze kuziwayalinga kubanga ku makya nalinga nzuukuka ku ssaawa ku makya nti bwe ngamba nti nalinga lwa nsonga kati navaayo olwa bino bye nnyumya. Nalinga nzuukuka ku makya essaawa 1 ne mbaako ne bye ntegeka awo tebanywa caayi ne mbyako ne bye ndongoosa ekiyigo bwe bakozesaamu ekiro tebeebaka kiro ne nziramu ne mpumula ku ssaawa 5 ngenda okuzuukuka nga naye azuukuse amaze oluusi okufumba ne tulya. Era ne bwe yali nga yakazaala yasigala nga yeefumbira olwatafumbye emmere nga bagiggya bweru. Bwe yali nga yakazaala nga tetufumba nnyo. Munnange nga mukyala nga omwami ng'ajja nga bandaga kamera baziwayalinze. Kamera emu bagiwayalinga mu room omwana mw'abeera era ne bagiwayalinga mu sitting room ey'awaka famire era ne bagiwayalinga mu lukuubo. Olukuubo olwo lulaga omuntu ng'ava eri mu room y'omwana kuba oba ku mulyango ng'oyingira bw'oti waliwo emizigo side ne side kanziyite emizigo. Eno miryango kuliko okutwala mu ddiiro ku mukono gwa kkono ng'oyingira okutwala mu ddiiro n'okutwala mu kisenge ky'abakyala ddiiro ly'abakyala. Ku ddyo kwe kuli omulyango omwana kw'ali n'omulyango omulala ogw'eddiiro ogw'ekiyungu ne ttooyi nako kuliko 3 kuno kuliko kuno kuliko 2 kuno kuliko 3. Kati ate bw'oba odirectinze bw'oti face nga tolaba ku window okyatambula waliwo omulyango ogukuyingiza mu medusa eddiiro ly'abasajja nagwo gukuyingiza eyo mu ddiiro ly'abasajja. Bw'ogenda mu ddiiro ly'abasajja oweta ku kkoona ate n'ofunayo omulyango omulala ogukuza ebweru ne ttooyi byonna byonna. Ne bateeka kamera mu mulyango ne mu ddiiro neri nga bw'oba ova eno ebweru kamera y'oku mulyango eba ekulaba. Wakuwese oyingidde left right eba ekulaba. Bw'oyingira mu ddiiro ey'omu ddiiro nga nayo eba ekulaba. Bw'oyingira mu mweri omwana naye eba ekulaba. Ne ngamba that's right bonna babimpadde. Wayita ennaku 3 omukyala n'atandika okukola 3 ku 4 olwo lwennyini olwo olwokuna omukyala yakeera nnyo n'angamba Latifa ngenda kukola. Era yava ewaka ku ssaawa 4 ez'okumakya n'agenda ku mulimu. Asiba bulungi yasiibako bisimu omwana byali fine. Munnange ngadda omwana ali lubuto tebayonsa era omwana anapikanga bwakumabya kati yalwayo nnyo oba simanyi olwali lusooka okumulabako ng'agenze ku mulimu. Bwe yalwala namulabako ne mabega eri kuba bamuza wendi. Bwe yalwala ekiro omwana teyalwala bwe yadda ssaawa zaali yagenda kunyaza ku makya n'adda akawungeezi 12 awo era teyasaala yeetandika kuddamu kutandika na kusaala kiri awo. Omukyala tubeerawo bulungi nnyo tulya tunyumya twebaka. Ekiro ssaawa 9 omwana n'atandika okukaaba. Omwana yakaaba Kadama TV omwana yakaaba omwana yakaaba buli ali mu nnyumba n'azuukuka okumanya omwana yakaaba n'omwana ow'emyaka 4 gwaddako yadda engulu n'azuukuka. Ow'emyaka 4 yadda engulu. Ne Batwala omwana ne basitula omwana, twala omwana mutwale, ne batwala omwana mudwaliro. Kira kyeyakola kuba yakomawo ku makya mudwaliro, bakomawo ku makya sanga 6, nakomawo omwana yeebase, namuzazika nagamba, nemubuuza omwana kyekimuluma, nazzamu naŋŋamba omwana tewali kimuluma, tetumanyi kiki kimuluma, naye bamukubye akayiso, batwadde zino tumuwe, era bamukuba akayiso. Ne baŋŋamba omwana addawo ne yeebaka, omwana yeebakira ddala, yatuusa yeebase ne yeebaka, nadda engulu ku ssaawa nga kiro kiro ku ssaawa nga 2, omwana we yadda engulu tubeerawo atunula bulungi, atuzanya bulungi, actually ng'asika n'okusika. Buba bukoona ekiro, olwo enkya yeetegeka agende ku mulimu, alagirira engeri y'okuwamu omwana eddagala. Ziba ziwera ssaawa 6 ogw'ekiro, omwana n'asimbula okukaaba, omwana n'asimbula okukaaba, omwana n'akaaba, omwana n'addamu n'akaaba. Bava hapuhapu batwala omwana Riyadh, bavuga ne bagenda paka e Riyadh, ne batwala omwana, nagenderako nnyina, nagenderako sisita, kika kyonna ndoza kyaggwayo, ne bagenda. Bwe bagenda ne bajanjaba omwana olunaku lwakubiri ng'okuva omukyala lwe yagenda okukola, naye nga kamera tugenda mu wiiki ziringa nnaku 5 ku 4 kamera mweziri. Munnange nga batwala mwana mutwale kugera badda, era mu kudda omwana bamukuba kayiso okusirika, ompulidde? Bagenda kiro ekyo ssaawa 6 7, bakeera ku makya bavuga kubanga okuva hapuhapu wano paka e Riyadh ndowooza ssaawa nga 3 ku 4 bavuga, kubanga ziba zikoona ssaawa 2 za ku makya nga bakomyewo. Naye badda bonna ne basisita ne babrother bonna ewaka. Bwe badda omwana bamukubye kayiso, kubeera yangamba oyo omwana bamukubye eddagala, naye omusawo atugambye agenda kwebakamu essaawa nga 4 ku 5, agenda kwebakamu essaawa nga 4 ku 5 ku 6 awo yaŋŋamba. Jjukira olugendo lwe bavuga okudda luli mu ssaawa 3, batuuse ewaka. Kati omwana asigala yeebase, asasika mwana we, omwana ne yeebaka. Bakomawo za akawungeezi, ssaawa 2 za akawungeezi, za akawungeezi basiibayo, yes basiibayo, ne bakomawo ssaawa 2 za akawungeezi, nkijjukidde za akawungeezi, bakomawo ssaawa 2 za akawungeezi, ne babeerawo, ne babeerawo, ne babeerawo, ne babeerawo, ne babeerawo. Waliwo omu eyasulawo muganda we, yakeera genda, naye n'akeera genda ku makya. Wabula yajja mu kiyungu n'aŋŋamba, ali mu kiyungu, n'aŋŋamba nina omwana yeebase naye tomuzuukusa. Koze maama okuva eri omwakomeddewo tannaba kudda ngulu nti tannaba ddagala alabika baamukubye lingi, naye nkaaba omwana oyo gy'akaaba muleke, muleke, ate wazuukuka tomuyiwaako wadde erizzi, wabula waddamu okukaaba nkubira bukubizi ssimu mangu. Koze kale mukyala ng'agenda kukola, bagenda ne sisita we basimbula bonna ne bagenda, baba mwali yeebase ne bagenda, ne bagenda omwana nga yeebaka ssaawa 2 3 ssaawa 4, kyavudde ankuba essimu nambuuza omwana tanazuukuka, koze tannaba, koye muleke. Kati nze kyevudde yankubira ku ssaawa 4 zikoona 5, ne ŋŋamba ddala omwana ono akyebase, ne ŋŋendawo amakinga sure bulungi nti kamera kwezi, ne ŋŋenda eri omwana nemulaba nga kituufu omwana yeebase, ng'agonda bulungi nnyo ng'omwana yeebase. Ne nvaayo, bwe navaayo ne ŋŋamba kino ekite ky'emyaka 4 nti genda ozuukuse Naya, omwana balamala erinnya lya Naya, genda omuzuukuse. Bwe yagendayo ati mugambe genda omuzuukuse, naye n'agenda n'ayita n'aleekanira nnyo, nagamba aganye okuzuukuka. Olwo tugenda mu ssaawa 6, koze omwana mulamu, tekubira maama ne kugamba mama ssaawa ziri 6 omwana tanazuukuka, ko ye muleke nakakubirako no dokita essimu ne ndeka omwana oyo, naye saatereera. Ngamba wano waliwo ekitali kituufu. Kwe kugenda n'empita omusajja nga ziri mu ssaawa 7, ngamba taata omwana akyebase kufa gye, omwana akyebase tazuukukira tadde engulu. Ko taata kyompitidde nti mwana mu kiro kyonna, ko ye kanzijje. Omusajja n'ajja n'asitula omwana, omwana agonda, omutwe gugenda bugenzi gwe, omwana agonda actually ng'ayokya n'okwokya. Nagamba naalabika eddagala baamukubye lingi, n'akubira mukyala w'essimu n'amugamba omwana ali wano akola ki, akyebase naye agonda bugonzi. Ko omukyala omusajja yatugambye ajja kulwawo okudda engulu, mugumiikirize omwana wange ajja kudda engulu, kanzije muyiwe munaaze. Bw'atyo bwe yayogera. Nzikola ssaawa 9 ng'omwana akyebase ogw'emisana. N'omusajja tafa ali ku TV atudde, omusajja ng'ali ku TV naye nga nze sitegedde, wengenda wenkebera, wengenda wennyingiza nga situukayo, wengenda wenatuukayo, simanyi na muntu afudde simulabanga nako muntu afudde afiirira mu ngalo lwaki. Munnange bwe yadda yadda ne nnyina, omwana mukwebaka bulungi yali ku katanda akatambula ak'ebigere, ne batuukira mu kisenge ky'abakyala ne baŋŋamba Mina leeta omukyala Abawarabu akomyewo, yatuma ndeetera omwana we, n'atuma asitula omwana oyo muleete mu ddiiro mu kifo ky'okutuukira eri omwana we. Munnaye nga nange saamusitula, nga nfuga bufuzi mwana amutwala wa mukyala. Omukyala maama w'omukyala yasitula omwana, aba amusitula bw'ati, omwana omutwe guba gugenda mabega n'aguza bw'ati, omwana mu kuzza n'avaamu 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 n'agamba oyo abadde wa omwana n'avaamu tukiyite kirusu nazza ekirusu nga kiwanvu nga kimuyiikira. Kati bwe nakiraba nga kivaamu nga kiwanvu nga kimuyiikira, omukyala n'agamba oyo eddagala balidda nze nevaawo. Omukyala ne mulaba ng'anaaba n'agamba kiwunya kirengeri kyamuwunyiramu neyesangula n'azzaamu omwana neyesangula neyesangula n'akwata ne sabbuuni neyekuba ne perfume namanya nti kibadde kiwunya. Omwana ng'agonda kagamba ne basitula mwana ne bamutereeza bulungi nnyo ne bayeeza banga begeyageya ne basa omwana bamutwala mu ddwaliro. Nze ngamba omwana oyo yafiira na mu ddwaliro bamuzza waka nga mufu. Munnange tebadda bakazi be badda banyina bakazi ba muganda w'ono nga badda nga badda nga batandika nga batandika beeyogeza boogera omwana we bulabula. Kati oludde omwana ngamba Latifa ayita mu muganda we kati aliwo muganda amuyita Tifa amuyita Tifa muganda we gwe bajja basatu kati aliwo omu gwe yayita Tifa ono nno tetutegeera bulungi tukyamuza ono nno alabika alina ky'amanyiiko kyova mpita Mina okakasa omwana omwana tewalina kye wamuwa wadde mata kosa sirina kye omwana omwana bakubye nga yeebase akubidde nga maama angamba mumuleke omutima ne gumbwatuka nti omwana alabika mufu batufunyemu okwemulugunya. Omukyala kyevudde akuba essimu ng'ali waabwe agamba n'agamba Tifa mpa Mina ampita Mina Mina nze wani kiki kye wakoze kiki kye wawadde ku mwana oba okunywa oba oba wamuwadde ku mata nze nedda nasamuwadde mata ngamba wamukakulya bantu okwemulugunya nti no nassa omwana. Kye nakola nakuba ku ofiisi yeeno kamugamba omwana afudde naye bagamba nze muzzi nabawaayiriza. Omusajja kye yakola nga ngamba mpa direction ate manyi bano abantu tebakola ki tebawuliriza mukozi ng'omusajja ajja waka bwe yajja waka yabasangawo tewaliwo bannyini waka yasangawo balala. We namulaba nayingira buyingizi mmotoka ne mugamba nze sigala wano tugende nga ntidde zonna zonna ntidde ne bantwala. Mu kuntwala twamalayo ennaku bbiri ne bajja omwami n'ab'omukyala n'abantu b'omukyala. Kati mu kujja nga balaga bali hambo nga baŋŋamba jangu tuddeyo ewaka tolina buzibu bulabula. Bagamba mwami nze nno olwo neekwese ndi waggulu. Kati omwami kyovudde ampita owa ofiisi n'ampita olwo nga mbwe byonna bino bye nkunyonnyodde n'ampita waggulu. Aba ampita omusajja n'aggyayo ka pisito mu lugoye naye pisito yagwa yagwa nga ndi ku madaala ngenda kukkirira kukka wansi yali ayagala nkubire ku madaala bwe yagwa ate nga nze ndi awo nafa okutuuka ekikubo nagenda ogironda nga nnyini ofiisi amukutte ali mpedde ng'amukutte amukutte awo ne batandika okuleekaana buli omu n'ayogerera waggulu bulabula buli omu n'agamba ngenda yita poliisi n'amugamba nze poliisi oba oyita musajja wa poliisi nze poliisi mwattu nga tutuula mu nsonga nga tutuula nga batuula mu nsonga zaabwe nga batuula mu nsonga zaabwe kyavudde mbagamba temuteekako kamera kamera gye mwaleeta bicupuli tekyamumalira biseera n'ateeka ndowooza baali beerabidde nti balina ne kamera ku nju ne baziteekako kuba baali bazikonectinga bata ne baleeta ne laputopu ne babiteekako naye nga nze nali mpedde era kubiteekako ne balaba nga sirina kye nakola. Omuwarabu tateeka kiwaani mu nju ye eba nnamu ne balaba nga sirina kye nakola munnange ne baswala ne bagamba olaba obadde ogenda okutta omwana omuntu w'abandi nga si yamukoze ekintu kyonna ne baswala. Naye omukyala yasigala agamba takikkiriza nze yatta omwana we ne ŋŋaana okuddayo ne ŋŋaanira ddala nagaana nagaana nabagamba siddayo. Mr. Kadama TV omuntu abakozi abalina abaana mu mayumba bannange mbabasaluti bali ku lwa Katonda. Omuwarabu yali aŋŋambye nze nzise omwana we naye nga n'omwana oyo nali muwaddeko ku byokunywa kuzira ennaku ttaano nga tannatandika genda kukola. Nali mbaddeko n'omwana oyo mu kiyungu buli wamu omukazi tannatandika genda kukola era nga muwa ebyokunywa naye bwe yatandika okulwala saamuwa ku kyakunywa. Naye omukazi yagamba nze mpanga omwana we okulya n'okunywa kitegeeza nze manya kisa omwana we. Lwaki omwana yakaaba bwe yagenda ku mulimu olusooka? Lwaki omwana yakaaba bwe yagenda ku mulimu olusooka? Wallahi sirina kye nakola mwana. Omwana yafa bufi bw'atyo era munnange ne bamaliriza nga sizzeeyo naye ng'omukyala yewe ng'agamba kimu alinoonya yonna gye ndi. Era mu ofiisi nanzigyawo n'anteeka wano wendi kati essaawa eno. Olw'ebyo omwana amaze emyezi ebiri omukyala amuzaala nazo omwaka gumu n'ekitundu gy'emyezi musanvu. Kati wano wendi katemba oyo yalina okujja ewaka naye ndowooza yantwalayo ng'omwezi. Kati wano wendi mazeewo emyezi ebiri naye sitereera kabumaguzi ndi awo kamera yantaasa okwesabira kamera nagyesabira bannange twebereremu. Simanyi nabuvumu bwe nagijja gamba nti nze okumulekera omwana neetaaga kamera simanyi. Era ne bampa kamera ye yantaasa era ne baswala naye era omukyala takkiriza. Agamba mina alina kyamanyi ku mwana wange. Era singa omwami ono yadde waka nga ndi waka, singa nafa. Eno pisito gye yagenda okunkubira mu maaso g'omusajja awatali wuwe, osa singa yansanga wuwe. Bannange nina ne Katonda, engeri gye bambala kanzu yamutega n'egwa. Simanyi bwe yagwamu. Era yagwa mu kukutamu gironda nga nze sikyaliwo. Balina obusungu bungi nga tayinza kunza okukungumiikiza kutuuka waali. Kadama TV byebyo. Byebyo ebyange naye twebeereremu. Era mpisaayo emyezi gyange 2. Siddamu contract, sigiddamu, nzira waka. Ngenda nfiire eyo. Era ndi mu mikono gy'aba office be bansasula wadde banteeka eno, ne bano si be bansasula. Ninga yajja okumalirawo obumalirizi be basaba ngamba ne gundi yange passport yange omusajja yagamba sigibawa, yagiremera. Nano yaŋŋumya n'angamba ojja kuddayo, tolina musango, tosse mwana. Byebyo ebyange, Dama TV. Naye nga nze muwendi mbakukamulakusi, sitereera, sirya mmere. Muli obosi wange wawano omusajja wakuma omulaba ng'oli gwe nali nkolera. Naye nga kamera yantaasa nnyo.